Haleluya. Mukama yebazibwe mikwano gyaffe mwenna. Tubalamusizaako nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Katusuubire nti muli bulungi. Wikendi mwagiyise bulungi bwe tuba tusuubira. Olunaku olwaleero lunaku lwa Mande Kazooba. Ennaku z'omwezi 31 mwezi gwa Kutaano. Omwaka tuli mu Mukama waffe ogw'2021. Tuli live Makerere Kikoni. Tubaniriza nnyo mwena mikwano gyaffe abatugoberera ku Facebook, ku YouTube, n'abatugoberera ku WhatsApp, kubanga nkimanyi eri abamu nga mmwe mutulinda ku WhatsApp. Mwebale nnyo abatugoberera mu ngeri ng'eyo. Ayinze Ssenyonyo Samuel era nga nina omusumba Gerard Mukuye mu studio za Harvest. Kati nga bw'otuuse bozze ofunye notification eyo, ngenda kusaba osooka ogaba n'obubaka obwo busindike mu group ya WhatsApp, usindike mu group ya Facebook, usindike ku Messenger, usindike mu inbox, obagambe nti nno tuzze ne last chance. Tukyali no ku ndagaano ze tukyatambuza ekitundu eky'olwaleero, kitundu kya 27. Njagala okwebaza bambi abantu mwenna abayimiridde naffe okuva gye twatandikira mu mwezi gw'okuna okutuuka olwaleero nga tukyatambula ffenna. Njagala n'okwebaza abali ku university namwe mukola omulimu gw'amaanyi. Abantu mwenna bongera okuvaayo ku nsonga y'ettaka. Kimukola kya bbeeyi nnyo nga teri abasunze naye nga mugamba katufune amaka naffe katubeeko we tunaava. Tukooye okupangisa buli mwezi obukadde obubiri ekitundu oba okweyongerayo. Tubiwone ebyo tubeere n'awaffe. Muli bantu ba bbeeyi nnyo era mwongera ovaayo kuba everyday tufunayo abavaayo. Mwebale nnyo, twagala tufune amaka naffe bwe tunaaviira nga tetupangisaawo nga tulina neiba gwe tumalako mirembe nga tugenda gamba nti ate tutwongeramuko ku muzindalo katono bagenda gamba mutumazeeko emirembe kubanga tubeera mu residentials. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Twagamba twetaaga abantu 15 nga buli muntu aleetayo akakadde k'essente mu bbanga lya mwaka gumu. Ogwokutaano guno mwezi gumu guyiseewo kati tugenda tambula paka mu gwokutaano omulala. Lwaki tubeere nga tulina kye tulina. Eriyo n'abagamba nti akadde kitono nammwe gye muli. Tubanyiriza nnyo otuwe erinnya lyo. Twagala n'okwebaza abantu abawuliriza obubaka buno ne muwandiika. Susan nawe sijja kwerabira kwebaza. Olina abantu bangi b'oyamba. Musumbu mwana muwala Manase yabadde alowooza n'okulowooza ngu alina application ng'ekola notes. Ne mugamba nedda, she's so committed. Akola notes ez'oku university, n'akola ne notes ez'oku last chance. Buli last chance n'akola notes n'ateekamu ebyandikibwa n'abapoints. Mwebale nnyo omulimu ogwo. Mwebale nnyo n'abawuliriza n'abateeka mu nkola amagezi nga gatambula. Saagala kutwala budde bungi. Kanyanyiza omusumba Mukuye Gerard atubuuzeeko sebo kulikayo mu kuwummulamu. Mbebaziza nnyo mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abadde bansabirako mu wiiki gye sisobodde kuyimirira. Ekituufu kyali waliwo kodabo coincidence. Kati kanso yali aŋŋamba naye kisaana ofuneyo wiiki omumulemu nga wiiki naba yakuwummula. Twali tukyabikkiriziganyako. Olunaku lumu ne njagala mmalirize nga sinnawummula. Olujjukira ne ntunula de olunaku ne nduyitamu nga ntunula n'ekiro ne nkwata emisana omubiri nagwo ne gukoowa. Kati bwe gumala okukoowa obulungi ne nfunamu kisenyiga biki bannaffe gwe bayita COVID. Kisenyiga omukambwe biki ebyo bwe bityo ebirwadde bwe bityo. Akati nno ne biŋŋonzaamu naye Katonda mulungi nnyo. Katonda mulungi nnyo. Mbiwangudde mu linnya lya Yesu wadde nkyalimu okawulira. Mwekali akatonotono kakyalimu naye mu linnya lya Yesu tutambuza. Abaana bange badde banzaamu nnyo amaanyi. Mbebaza waliwo abaana babadde baŋŋamba musumba toli muntu wa bulijjo. Ebisanyusiza nnyo Fiona ebyo bigambo byawe.
musumba toli muntu wa bulijjo ekituufu siri muntu wa bulijjo obulwadde bwe buyinza okuwa obujulizi bujja ne bunkwata ne bugenda ne bundekawo nkuba bwekuba esobola okutoba naye kuleka ng'osigaza temperature yo n'ebintu ebirala nga bifunctioninga kale bwetyo tubadde tuyita mu kawonva ako tukayiseemuko akawonva akakisiikirize ekyolumbe naye nzize nga mbasomesa ti buli kiwonvu kirina sitayiro gye tukitambulamu kati nga mbabuulira ebintu bye tuyiseemu n'ebyo tukyayitamu ng'ebintu ebimu biyinza obutaviirawo ddala tutale era nga bize mbagamba enjawulo wakati w'ensi n'eggulu eri mu challenges enti muggulu teri challenges ate ku nsi tulina ebisoomooza wano kkiriza obaganda bateeka okubaawo embeera etuleetera okwegomba obulamu obulala obuddako ne tutagamba nti twamala yesu kristo yamalako emyaka 33 n'ava wano ng'akuba bisambi aga kuno kulya ennaku naye mugume kubanga nze empangudde so mpadde katonda ekitiibwa olw'okuba mu mbeera zonna obeera awo gwe musajja gwe woota mu nsawo gwe dduuka gwe electricity gwe byonna oba oli kundiri gwemmere gwekye naye bwe byonna nebaza katonda wa kisa asigadde byonna abitukolera ate nga njagala kwebaza nnyo mukulu Samuel Ssenyonjo ne banne bonna bwe babaddewo dokumenti eyiringa omukutu ne gusigala nga gutambula ekigambo success Dr. Miles yakivuuno n'agamba kwe kubanga olese omuntu asobola okuddukanya si bizimbe ekyoba otambuza so when you build a legacy build people by building people without building buildings the best legacy is to build people not to build buildings. So we build legacy through building people. Yeah, through building people. Ensonga eyo nkulu nnyo mbadde ndaba nga okulukusa ekintu emirembe n'empulira essanyu n'empulira in fact ne comments zonna ez'abantu ennungi ennyo ng'abantu ebintu babitegeera wadde nga speedi badde nene ya kooti kubanga eri mu kooti mulamuzi agamba use the speed that you acquired from LDC nogamba osobola okukola ku speed obikola ku speed cases so naye nga bibadde clear nnyo. God bless you so much. Amen. People have been so blessed. Ate n'ekirala mwebale ku expressing maturity nga muyiza okuyiga nga si kugoberera muntu naye okuyiga okugoberera issues not human beings. Kyo kyamakulu nnyo kuba mulimu awulira naye bamugamba emusumba yafunye ssenyiga naba bakwata nze n'abanyi gampeddemu munange nalina obutoobo balabye ekkubo lye yafa nengwa emyezi 6 nti balabye kuba afa atya talina kufa nasooka nekabira ennaku 2 nga nsooka nenga mukama nga bweyagala bwoba okola tewali agana nenga kaaba mpoza tewali agana ate ŋŋaanyi ogamba bweyagala bwoba okola ate simuganya naye mugakaaba ennyo luvannyuma ennyo nga butandika why but why you follow people notatta musujja gw'abalokole notatta gundi kamada netandika omuwa choice yaaba okutta nataddeeyo ate bali okyali awo ndoozanga ne banabo obujulizi batuuka nti ffe twasetinga akabeeyi agattadde naye mbufunze ekituufu kiri nti nebaza katonda nti people are strong omulembe nakkiriza katonda yakutandikako dda okusukka ku bwenzikiriza oba kube mbadde ndowooza badde simanyi how far we have entered people's hearts naye nasinza ekitegeera waneeno kaseera kano wesibadde bantu ne basigala nga bakulondoolako wakiri okumanya whereabout why abamu ne bakitegeera waliwo n'abalala abagenze kisitula mayiro wabategeddeko n'agamba nti ateeka okuba ali mu mbeera si nnungi bweti ne bagamba tumuweereza ebyokunywa babadde balungi nnyo
ojja basabirako wadde sikuwa binywedde ojja kubasabira abantu abafaana bwe batyo. So God bless you. Mwenna bakubye nga mutubuuzaako, mwenna babadde banoonya babadde bakola batya, well wishers, Mukama abatuweere nnyo omukisa, mwebale nnyo, mwebalire ddala tugenda kugenda mu maaso, tewali kigenda kutuyimiriza. Unstoppable. Unstoppable. We are going to be unstoppable. Okutikkira program bajja kuba bagibawa naye ng'ennaku z'omwezi zo olw'omukaaga olusembayo mu mwezi gw'omunaana graduation egenda kubeera so glorious. Everybody is going to participate. Abatasomye mugenda kuparticipatinga mu ngeri zonna, muyambe abasomye lulabe nga omukolo guno gubeera successful. Gugenda kuba gwa kitiibwa nnyo. Tugenda kukolera mu kifo kya kitiibwa, tetugenda kufaayo ku nsonga zonna eziyinza okuddako. Sajja bakatonda bonna ab'amaanyi tugenda kubayita babeerewo nga tutikkira. Abali mu diaspora kansa agenda kubabuulira bwe tugenda okukikola. Kyokka tuli mu kufuba okukwanaganya Bible School eno ne main branch eri mu USA. Tulabe mu abali mu USA abadde ku mukutu oba musobola okugenda mu ssaza abali Harvest. Ye bali mu California. Amasaza gaabwe gantawaanya. Mu mutwe gwayagalinga amasaza gaye gwennyini ketulwanagana nago. Kakati tujja esaza eryo tujja dikebera. Tube nga obawa bulungi endagiriro. Tugenda kwogera na administrator oweri tubawe oba engeri zonna ze mugenda okulinkinga nabo. Abasobodde okugenda eri bagende naffe wano. Abalala tugenda babuulira tugenda okikola. Naye nga buli omu agenda kutikkirwa. Ndowooza tujja kuba n'abayizi abasukira ddala mu 100. Bajja mu 100. Abalina okutikkirwa balina okufuna amabaluwa gaabwe 100+. Mukolo ogenda kuba gwa njawulo nnyo. Mwebale nnyo okujja nga mugoberera. Tugenda mu maaso n'omusomo gwaffe, twagala tube nga tugumalayo. By the way, n'essomo liri ku masomo ate agasomesa mu Theological College. Covenants. Tuli ku ndagaano. Enkola ennyangu ennyo ey'okutegeera mu Bayibuli, okulaba nga teetuuka ate kutawaanya n'ekuba kunoonya byawandiikibwa, okikwatira mu topics ezo. N'omanya nti endagaano ziva ku Genesis paka ku Revelation. Era ntera okubagamba teriiyo kitabo kirayita Bayibuli okujjako Book of Covenants. Kitabo kya ndagaano. Ne tujja nga twogera ebika by'endagaano ne tubaako we tubituusizza paka endagaano kanso gye wasembye nayo eya Abrahamic Covenant. Endagaano ya Ibulayimu. Katonda talina kintu kyonna kyakola na mwana wa muntu mpozzi ng'ayise mu ndagaano okujjako ng'akoze naye endagaano. All of the provision, buli kyolaba kyatuwa, kyolaba kyatugumiikiriza, tabiteesezaawo ti ono oba muwe oba ono mugumiikirize. Ebintu bino biriko endagaano, biriko ekintu ekirala kyatuukiriza. Lutti alaba bulabi nga bamugumiikiriza, bamuggyawo bamuyimusa, bamugamba genda ku kizinga kiri. Kumbe Bayibuli ega nti Katonda n'ajjukira Ibulayimu. Kati bino byonna byakolera Lutti. Alina kyajjukidde. So mikwano gyange njagala kubagamba ti ebintu ebimu tubiraba bulabi, naye oluusi Katonda alina endagaano gyajjukidde, oba ng'agikola na kitaawo oba na bajjajjaffe oba n'abantu abalala be tutambulira mu luso olumu. Akati mikwano twajja tutambula paka we twatuuka ku ndagaano eya Ibulayimu. Abasooka baweemu recap mpaka awo wenakomoke. Twakwata ku ndagaano ya Abraham ne tugamba nti Abraham bamujja mu busamize. Taata Bayibuli mwogera yali musamize, Mukama yamujja eyo nga kyonna kyaliko ayagala kuzza muntu. Endagaano ya Abraham waliwo n'erinnya eddala erigiyitibwa ya kisuubizo. Ya kisuubizo nga Katonda akola endagaano n'omwana w'omuntu ng'ateekawo ekisuubizo. Abrahamic Covenant twagamba bwe tuti nti no erina parts 2.
Paati esooka yeye ebisuubizo. Endagaano wetandikira mu kitabo kya Genesis chapter 12 namuwa ebisuubizo 7. Bw'amala omuwa ebisuubizo ebyo 7, Katonda twalaba nti yatandika okutuukiriza kimu ku kimu. Byonna byatuukira. Newankubadde ng'ebimu Abraham yali taliiwo era nga musumba wabadde wano agamba nti yajjukira Lutti n'ekulwa Ibrahim. Abraham ebisuubizo ebimu teyabikwatako. Ekyokulabirako ye yakoma kuzaala Isaaka, yoyo gwe yakomako. Naye ate nga musuubizza okumugisaamu eggwanga eddene, okuzaala abaana babenga omusenyu, okuzaala abaana babenga emunyenye ez'omu bbanga, okuzaala abaana babenga enfuufu. Ekyo ekisuubizo kyalimu ebintu 3, ng'enfuufu, nga emunyenye ez'omu bbanga, ng'omusenyu ogw'omu nnyanja. Ibulayimu ekyo teyakirabako weewaawo, naye kyajja kituukirira. Yazaala Isaaka, Isaaka n'azaala abaana 2, Esawu ne Yakobo, Yakobo n'azaala abaana 12, abaana 12 ne baviisaamu bagenda e Misiri nga bali 7. Netwogera ne ku namba eyo, namba 7 teyogera ku leadership, bagendayo nga bali 7. Ekyo ekisuubizo ne kituukirira bagenda okuva eyo nga bali mu bukadde. Ati endagaano ya Ibrahimu, Katonda gye yakola na Ibrahimu, ye paati yayo esooka. Netugamba naye erina paati ey'okubiri, wali awaali omukolo guli mu Genesis chapter 12. Netugamba eyo weeri. Era olwaleero oba lwonna tugenda kusuubira musumbu tugamba ddala yagikola na Ibrahimu. Endagaano eno ddala yagikola na Ibrahimu. Okutemamu ekisolo n'okuyitamu bani abayitamu. So endagaano ya Ibrahimu ze zimu ku ndagaano enkulu z'oteekeddwa okumanya, olw'ensonga nti n'endagaano endala ezimu zaavamu eyo endagaano. Kati ng'endagaano z'abakyala ababiri eya Saara n'eya Hagali zaavamu eyo endagaano. Ne ŋŋamba kibaasi yange gye nawakkola yali Isaaya 5:1 nga tugamba muntu kyoyo Katonda gwagamba nti twetegereze olwazi mu mwatemwa. Muntu kyoyo gwayogerako, Bayibuli gweyinza okwogerako bwetyo okuva mu ndagaano enkadde paka mu ndagaano empya. Muntu kyoyo Katonda gwakola naye endagaano n'atuuka n'atugamba mutunuulire olwazi mu mwatemwa. So endagaano ya Ibrahimu, endagaano n'olwaleero n'ekkanisa weeyitira olwayo, kubanga ebimu byabyogera ku Isirayiri, ebirala nga byogera ku kyaki obanga obivunudde. Tugamba n'okugamba nti nno ekyaki erina okuleka ebimu ebya Isirayiri ne byesibako nga byali bya Isirayiri, nga byali bikwata ku physical Isirayiri nga tebitukwata nako. Tugamba n'okugamba nti position y'ekyaki olwaleero eri waggulu nnyo osinga Isirayiri. So endagaano ya Ibrahimu mu bufunze bye twagyogerako emikisa 7 ne tugitema gonna, tugenda twogera gumu ku gumu n'engeri gye gikyukiridde mu Katonda atuukiza endagaano ya Abraham. Kati awo Musumba Gerard bagenda okutandikira abeere nga tutwala mu maaso. Yeeyanziza nnyo tweyanze. Oyogedde ekigambo ekikulu ennyo mu Isaaya 5:1. Bayibuli egamba nti mutunuulire olwazi ku mwatemebwa, mutunuulire obunnya bw'obuya omwasimibwa. N'agamba nti kitammwe Ibulayimu mumwerabidde, naye kino amala kyabulamu. N'agamba mwe abanoonya obutuukirivu abatya Katonda, ng'abatali mu kategore eyo tebibakwata. So mikwano gyange, endagaano ya Ibulayimu Katonda gye yakola naye Abraham, the father of all believers, taata w'abakkiriza. Katonda yakola naye endagaano mu ssuula eya15 lwagikolera ddala endagaano giyingira mu practical part eri abaagitandiseeko, kubanga jjukira endagaano twagamba eba yennyini eba n'ebitundu 5 ebigifuga. Endagaano eba ne mediator oba omutabaganya w'endagaano. Endagaano eba ne sanctuary, ekifo wekolerwa. Endagaano eba ne terms, obukwakulizo bwayo, emirandira gyayo. Endagaano ebeera ne sacrifice oba consideration oba blood. ebeera neki ekinyusi kyayo, envumbo yayo, consideration, ekintu kyoli kyagenda ogifunamu, kikyenfiirwa oba kikyenfunamu. Otyo nga ku basis eyo tebakola bukozi kintu kiri awo. Kyo tukole endagaano tuyimirire mu nkuba.
nga tewali afunamu kikyenfunamu for what ani abenefiting atonyeseza enkuba gwe bwekuba kiki akati endagaano eyo eba n'ekintu bwe kityo era endagaano eba n'ekintu kye tuyita token envumbo envumbo oba siiru endagaano aba tuli ku ndagaano eya Ibulayimu atuuka ekiseera ndowooza n'abanga abuusabuusa Katonda n'agenda mu practical part ey'okulagaana naye endagaano mu lubereberye essula 15 bwe tusoma okuva ku layini esooka onosoma Oluganda lubereberye 15 okuva ku layini esooka agamba bw'ati oluvannyuma lw'ebyo ekigambo kya Mukama ne kijjira Ibulayimu mu kwolesebwa nga kyogera nti totya Ibulayimu nze ngabo yo n'empeera yennene ennyo. Ibulayimu n'ayogera nti ayi Mukama Katonda onompa ki kubanga ntambula nga sirina mwana naye alira ennyumba yange e Damasiko Erieza. Ibulayimu n'ayogera nti laba nze tompadde zadde era laba yazaalibwa mu nnyumba yange ye musika wange era laba ekigambo kya Mukama ne kimujjira nga kyogera nti omuntu oyo taliba musikaawo naye aliba mu ntumbwe z'oggwe yaliba omusikaawo. N'amufulumya ebweru n'ayogera nti tunuulira eggulu kaakano obale munyenye bw'onooyinza okuzibala. N'amugamba nti ezzadde lyo bwe liriba bwe lityo. N'akkiriza Mukama n'akumbalira okuba obutuukirivu. Kaakati abantu bangi balowooza nti Ibulayimu okukkiriza kwe yakkiriza ekimuyisa jjajja yabakkiriza kuwaayo Isaaka nti kuwaayo Isaaka eri mu maaso naye wano bamubalino lubereberye 15 olw'omukaaga kitandikirawo n'akkiriza Mukama n'akumubalira nekumubalirwa nekumubalira okuba obutuukirivu wano awo lwaki abadde yemulugunyiza n'agamba Erieza yagenda okusikira ennyumba yange. Katonda n'amugamba nedda kubanga Ibulayimu ekimuleetera bamusuubiza amawanga amangi ennyo ezzadde lye bwe ligenda okubanga ki naye nga talina mwana n'omu. N'agamba zadde ki ate olwedi mukadde linaavamu Erieza. Kati Katonda n'amulaga n'amufulumya ebweru bwe yamufulumya n'amugamba tunula olabe amaaso go gye gakoma. Kati endagaano eno bassebo ne bannyabo gye tuyita Abrahamic Covenant endagaano eno yaliwo nga tewali mateeka without the law. Era bwe tudda mu ndagaano ya Ibulayimu Pawulo gy'asimba nti bannange Ibulayimu mu Bagalatiya 3 ne bw'otasomaayo nti kyamubalirwa okuba okukkiriza lwa bikolwa by'amateeka kyamubalirwa obutuukirivu okuba omutuukirivu abajjajja b'abatuukirivu lwa bikolwa by'amateeka nanti kibakukkiriza. Kaakati bassebo ne bannyabo tutambulira mwene endagaano ya Ibulayimu naye egenda ebeera rejuvenated egenda ebaako ebintu ebimu nga babisukulamu ne babijjamu nga bwe tujja okubibawa nga tokeni yasokolwamu. Tujja kutuuka tubawa akabonero ak'okukomola nga ko bakadressinga specifically nti mu Kristo Yesu ako tetukamenya naye twakatuukiriza nti twakomolerwa mu ye. Kati okukomola weekuli naye kutali kwa kwabeera transformed kwabeera translated transferred transmitted kakati translocated. Kakati byonna byonna ebyo mikwano gyange njagala kubagamba ti endagaano ya Ibulayimu eyimiriddewo era discussion ennene eri ku ndagaano eno kyova olaba tugiyita endagaano y'ebyafaayo the remarkable covenant. Era another special name erinnya eriri special ku ndagaano eno okusukka ku ndala zonna tugiyita the remarkable covenant endagaano ejjukirwa ey'ebyafaayo gyendagaano ey'ebyafaayo. Kati Katonda amufulumya ebweru amugamba tunula amaaso gakoma. Kati mubaakinga ebigambo bino nti endagaano eno tugirimu nga church egirimu egitambuliramu either directly oba indirectly. Mu areas ezimu directly mu ndala indirectly.
kakati etandika n'ekigambo tunula etandika n'ekigambo namufulumya ebweru namufulumya awagazi n'amugamba tunula amaaso go wegakoma gwe tunula amaaso go wegakoma ezzadde lye lirikoma kati endagaano eno esimba ku kulaba esimba ku vision esimba ku maaso ag'omwoyo etuteekamu mind nti we are limited by our visions nti bugyokoma okulaba atunula akatini era akifuna mu butono etuteeka ejjira obulokozi bwonna nebuteeka ku self service kyekiri kyembagamba buli weyeewala okumanya bwotyo bwogenda okukoma bwe ng'ogamba abanye ebingi alibuuzibwa bingi olwo nodduka nogamba kulolengera amazima ng'ogaaga duka misinde ogaa ebintu bikuliddwa bye byaffe n'abaana baffe ebitatu bikuliddwa si byaffe kati agwe n'ozibiriza oleme kubikuliddwa bingi baleme kubanja bingi naye wuliriza ekigambo kino amugamba tunula amaaso go wegakoma wekuwadde nkuwadde bwekyo bwe yajja etambula ne Ibulayimu akigamba lutti tunula bwerobozi nabituli wano mu maaso tunula gwe tunula amaaso gaffe mwene endagaano gye tulimu gatugabula kinene galina ekintu kinene nnyo ge gaditamininga stride oba oluta olw'okukkiriza buli wootunula ekitono oba n'okukkiriza okutono mulimu abantu atunulira emmotoka ng'alaba kyekintu eky'omuwendo ennyo era abanga kimumalirawo okugejja nabagamba ebintu bibiri ebituleetera okugejja oba okunyirira ti tulina goals za mirundi ebiri underestimated goals of life ne overestimated goals of life bivunule mu Luganda okubeera nti byoyagala okukola bitono nnyo bya wansi nnyo ebigendererwa by'obulamu nga bya wansi ddala mulimu abantu ebigendererwa by'obulamu balina bitono ne wabaawo abalala nga binene nnyo okusuka ku kiki osobola okukola tosobola bituukako kakati abantu abo twawukana mu ndabika twawukana mu ngejja ne mu nnyirira gwe wobanga wateekateeka nti bwona ogulaga mbutusi n'ogula ne bulangiti ey'ekyoya nga mmaze ne stock spare nnya omwaka ogujja lazima wobigulira wogejjera wonyiririra bubeera buanda oba oyina ebigendererwa bitono nnyo ekyo kikubanga lwe butali okubye ng'omwaka gutandika naye wabaawo omulala ng'agamba nyina okuzimbamu fulaati mu kibuga nyina okukolamu bwe kiti buli disitulikiti njala kuzimba nze nalina etageti yange ogimanyi ku by'okuzimba mali egamba eki buli mwaka okuzimbayo ennyumba buli mwaka nyina okuzimbayo ennyumba nga ye tageti yange nenjogera mbeere nga waliwo ababiŋŋamba mbe nga nswalaswalamuetyo bitera obisanga ngaobiteredde ku peegi empya linga nekansu anoonyako kiyetalimwangako bintu nga bigamba kati luli nasanga otaddemu building a house every year kati nesigala nga nnuma mundire ngamba my god kuzimba ennyumba buli mwaka nkirina kakati ne bwenfuna ki siba wengejjera kubanga onatuuka ku biruubirirwa bya bulamu oli mabega wa biruubirirwa very good mba mabega wa biruubirirwa bya bulamu ate nosanga munno nga yafuuwa oluwa nga nende olubuto olukoma eri alutakusa kati oba atuma baana fuga akagaali ogenda otakule ku kikundi naye nga olubuuza ekimugejjesa bwe kityo nga nakimukiraba otyo kumbe ebiruubirirwa yayinako okugula dayali ne giraavuzi naye ayambale ku giraavuzi ng'omusawo nekimuleetera okugejja so basebo ne bannyabo mbadde mbagamba ingredient nkulu mwene endagaano eno gye tulimu vision okulaba kyolaba kyova olaba mwene endagaano era tuga without a vision people perish naye twetaaga okulaba twetaaga okutunula twetaaga okukuba oluta we go the direction you're facing nti gy'otunudde gy'ogenda ababuusi ba high jump ndi musomesa owa primary naye twasomesanga athletics
nze nga sobola kubuuka naye nga nakusomeseza athletics ng'oli abuuka nkubuukisa bw'osukka bw'oyinza okusobola nyinza okunnyonnyola omuyizi sooka kubuukisa maaso olyoka obuuka mujje mukwate kagwa kalumbe era ng'abayizi bange tebabuuka nga tamaze kgenda kukakwatako akakwatako we kali olumuli we tulutadde nagenda n'akakwatako n'akakwatako ne mugadde emabega kati buuka osobola okubuuka amaanyi ogapimira ku vision amaanyi g'osimbuka okujja ng'odduka ogapimira kulaba kuwalabye nogaa neetaaga obuzito neetaaga amaanyi bwe gati agayinza okunyamba okubuuka kale kyannaku nti amasomero gammwe abasinga temuli mu sports abalala mbirabanga biruminati naye nga byakolanga nnyo byongera kutegera kw'omwana bimwongera mu kupima kwapima targets bimwongera omusambi w'omupiira kizibu nnyo omukoona kizibu nnyo ebalina skills zebadeveloping bagala speed y'emmotoka ng'ejja n'abala ne wasalira n'amanya nti mpitawo kali ate mmwe abavubi abeebusi ojja muzikwata eryakulikulema okubala so mbadde kugamba abasibuli banyabo division kintu kikulu nnyo kyotunula kyofuna buno obulokozi bwe tuli bwa self service bw'obanga ebirowoozo bikulowoozesa tibwozimba ekkanisa oba omaze era awo oba omaze vision yo weggwerayo ng'otandika siibula omuddo wagende mirembe siibula omuddo wagende kati yakyogera omumanyi simiyoni simiyoni wali mulukeyo eyokubiri ye yalina vision iwalabira yesu ng'amaze awaafe era naafa era bwe yamala okulaba ku mulokozi n'agaaka kati kekulabyeko mukama wange siibula omuddu bebi n'asiibula omusajja omukulu eba yesu yamusiibula ebati yamusiibula katuliki we bajja naawe sitole esoomanya n'abaana abato siibula ng'ente bwe bajja sitole ti gwe minaani okkiriza okwegana sitaani n'ebikolwa byonna nga mwana muto abuuza bebi nga bwati ali ku kibaya so mikwano gyange njagala okutegeeza mbadde nzijawo akagambo ibulayimu n'afuluma namugamba luka enendagano erikutunula era bayibuli kyeva etugamba eri mu Befeso essula ey'okutandula ye15 kubanga nabagambye endagaano eno ekikakisa kulosi eyitawo n'eyita mu ndagaano zonna endala era endagaano nyingi nnyo zetujja okusoma nga zisappulimentinga ku ndagaano eno nga bajja bakonfaminga ebitundu by'endagaano eno ebyakabonero nakatiriza nti tujja kalaga nga kakyuka bijja kalaga nga kakyuka tusome Befeso 2:15 sorry Befeso 5:15 agamba bw'ati kale mutunule nnyo bwe mutambulanga singa abatalina magezi naye ng'abalina amagezi nga mweguliranga ebbanga kubanga ennaku zino mbi kakati mbadde kagamba mutunule look mutunule nnyo mutunule mutambulenga mutunudde waggulu mutunule okutambula kwammwe endagaano eno eri kukutunula eri kukwekenneenya eri kukwetegereza mutunule nnyo omutambula mwetegereze bintu byakutunula si byakumalagga si byakumasaga bumasazi so yendagaano eno n'ogaziya n'okola goloozi z'obulamu ate n'okkiriza Katonda amaanyi g'ositula mu mutima ogajja ku kiki ky'olaba kiki ky'oyolesebwa omutwe gw'okozesa nze ndaba universities nze ndaba ekifo ky'abakristaayo abalina libraries ndaba ekifo ekirimu buli kitabo ekyewaludde okulaba kyotalabanga nako nga twakitaddemu ssente otyo ekirimu lost books ekirimu ebitabo byonna byotasomangako kati nze byendaba kakati bino byonna byona buli kyokola kyonna kyewaliza Katonda
naye nsigala nkunukkiriza. Pawulo abagitambuliddemu endagaano eno webajja ekigambo kize nkola ekintu kimu. One thing I do, I forget the past and stretch forth toward to take hold of what my father took hold of me. Okwata ekyo kitange kyeyankwatira. Atyo nkunukkiriza okukwata ku kiri kitange kyeyankwatira. Akati tubadde tujja yaako Ibulayimu n'alaba. Kakati Katonda amugamba Erieza talisikira nju. Yes. Omwana w'entumbu eso yagenda okusikira. Kakati soma. Kati olw'omusanvu agamba namugamba nti tuli ku lubereberye abakatwegattako lubereberye 15 twogera ku ndagaano ya Ibulayimu. Namugamba nti nze Mukama yakujja mu Uli ey'Abakaludaaya okukuwa ensi eno okugisikira. Nayogera nti ayi Mukama Katonda kiki ekinantegeeza nga ndigisikira. Namugamba nti ontwalire ente enkazi eyakamaze emyaka 3 n'embuzi enkazi eyakamaze emyaka 3 n'endiga ensajja eyakamaze emyaka 3. Kati banamu assurance. Ne kamukukulu n'ejjiba etto. Niyetwalira ebyo byonna n'abyasamu wakati n'ateeka ebitundu bibiri nga birabagana. Naye ennyonyi n'atazaasamu. N'amasega ne gagwa ku mirambo. Ibulayimu n'agagoba. Awo enjuba bwe yali ng'egwa otulo otungi ne tugwa ku Ibulayimu. Era laba entiisa ey'ekizikiza ekikutte n'emugwako. N'agamba Ibulayimu nti tegeerera ddala ng'ezzadde liri bagenyi mu nsi eteri yaabwe. Era bali baweereza era bali babonyeza emyaka 4. Era n'eggwanga eryo ne baliweereza ndirisalira omusango ne bwerekerera. Okay. Story eyo mujja gisoma. Kati wali ekinyusi kya Remarkable Covenant oba endagaano y'ebyafaayo. Ibulayimu Katonda amugamba kubanga yali enkola y'Ekikaludaaya. Yesu abakuzaalibwa mu Uganda. Buli lwaba agenda okukola endagaano n'Omuganda mwanyi yandeesaze ku musaayi ne balya emmwanyi. Kati wano baali mu Bakaludaaya. Yali enkola yaabwe ey'okwasaamu ebifi wakati. Yali enkola ng'era ekyo kiraga endagaano bwe baazikolanga si eyo yokka waliwo n'endagaano endala ze baalinga bakola najja nzibasomerako endagaano ze baakolanga nga baasaamu wakati ebifi. Endagaano ezo ndoza tujjagenda kuzibawa mpola nga baasaamu wakati ebifi. Tuyinza okukola lubereberye 23 tusome endowooza tuyinza kusoma Yeremiya 3:4 18-19. Yeremiya 3 so si kyekyasookerawo si kyekirimu kyokka mu Bayibuli ekya Ibulayimu. Yeremiya 3:4 18-19 agamba bw'ati. Era ndiwaayo abasajja abaasobya endagaano yange abatakoze ebigambo bya ndagaano gye baalagana mu maaso gange bwe baasala mu nnyana ebitundu ebibiri ne bayita wakati w'ebitundu byayo. Kakati Katonda endagaano ey'Abakaludaaya gye baakola yagiwanga ekitiibwa era agamba ngenda kubawaayo abaasobya endagaano yange nga bayise wakati mu nnyama. Kati yava dda nga kasita muyita wakati mu nnyama. Ekyo oba okitaddewo era eyo endagaano eba irrevocable, eba tejjulukuka. Endagaano enywevu gy'oba okoze eyo egenda kuba ya mirembe na mirembe. Era endagaano eyo gye tuyita Remarkable Covenant, Katonda n'agamba Ibulayimu nti yasaamu ebisolo wakati ne babyasaamu wakati. Bwe babyasaamu wakati ne bateeka eno ennyama ekisambi n'ekisambi omukono n'omukono oluuyi olumusayidi eno oluuyi olala bano ne bayita wakati wakati okubambako ebisolo okwo
yali ndagaano nti singa tugimenya omukuffe bw'agimenya agimenye akolebwe in fact si omukuffe bombi kato Ibulayimu webanga aline kato kubanga Katonda tayinza kumenya ndagaano n'ekirala ye era tolina kyamukola n'amubamba naye ye yeekakasa kitamenya ndagaano naye nga Ibulayimu Katonda amulaga nti singa oligimenya onookolebwanga ebimu ku bisolo bino weekomiitinza omaliridde okutambula mu sitayiro bweti oyingire wakati tuyite naawe wakati mu bisolo nga bw'onoomenya endagaano obeera kubambibwa Ibulayimu mwamaliriza n'abyasaamu wakati naye Katonda n'atulira Ibulayimu nga mu ssula 16 agenda kwagala Agali essula eziddako n'amutunuulira ng'alina obunafu naye olw'okuba yeerayiridde n'amutunuulira endagaano n'edibirawo endagaano n'ediba ne wabawo akasiriikiriro otulo ne tutwala Adamu Ibulayimu kakati otulo tutwala Ibulayimu Kristo ne walabika ekitangaala ekyajja n'ekizikiza ekikutte ebayibuli ezimu zigamba a lamp and darkness oba ekikoomi ekikoomi eky'omuliro ne kijja ne kiyitawo n'ettabaaza bye byayita mu nnyama Ibulayimu nga yeebase lwaki bamwebase Ibulayimu yeebaka Kristo n'atekinga over buli awali Kristo ng'ajja kutekinga over waliwo okwogeri otulo Adamu ne beebaka otulo tungi ne bajja ne bamugyamu omukazi ne Kristo kyekimufumisa effumu mu mbiriizi nga tuwanitali bajja kutakinga over kyekireetera Kristo okusooka n'afa ate ne bamufumita effumu ng'ate amaze kufa tukitwale ng'otulo kwe kwebaka kubanga abeebaka yeebase bwebase kyekimwebasa ne bamufumita ne muvaamu amazzi mu mbiriizi kituukirira kiri ekyadamu yasooka bwe bamupiyasinga okumugyamu omukyala n'ekkanisa bali bagijja mu Kristo oluvannyuma lwakumufumita naye nga waliwo otulo kwebaka kakati na wano baleeta endagaano Kristo ajja agenda kutekinga over kakati eyo period Adamu bwe yeebakira Abraham kyali kiseera ekya desperation ng'ensi egenda kuba desperate bassebo ne bannyabo ng'ensi eri desperate Kristo ng'alaga tyagenda kuyingirawo ku lw'abantu nga byonna biringa ebiwedde ng'ali awo alinze bayibuli egamba amasega ne gatuuka n'okujja gaagala okulya ennyama amasega bayibuli egavvuunula oba ebinyonyi ebyo bayibuli ebivuunula ebivuunula mu Matayo 13 ng'eyogera ku olwokuna n'olw'ekumi Matayo 13 Matayo 13 olwokuna n'olw'ekumi amasega agajja ne gagwa ku nnyama saba mubitegeere bulungi ebintu bino Matayo 13 olwokuna n'olw'ekumi agamba nti bwe yali ng'asiga ensigo endala ne zigwa ku mabbali g'ekkubo ennyonyi ne zijja ne zizirya ati olw'ekumi buli awulira ekigambo eky'obwakabaka nga takitegedde omubi oyo ajja n'akwakula ekisigiddwa mu mutima gwe oyo ye yasigibwa ku mabbali g'ekkubo kakati omubi awo gavunula devil ebinyonyi byogera ku mulabe evil spirits oba ku mizimu ejijja ge masega gali ge yakozesa ne gajja gali ennyama ne gajja okulya kakati sitaani yali atekinza over Yesu wajjira Abrahamu okutuuka okwebaka Abrahamu yeebaka
Sitani yali ayingiddewo kubanga ensega zivvuunuddwa kati awo nga tuli desperate Mukama waffe Yesu n'ayingira. Bagalatiya kyagamba nti edda mwafugibwanga ebitali Katonda. Naye ye Kristo yajja, kati Kristo yatukolera endagaano eno ng'alaga ajja kujja ayingirewo ku lw'abantu. Era kino Bayibuli kyegamba nti yakomererwa dda nga n'ensi tennabaawo. Ye yalina okwagala abantu. Omukwano gwe gwalingana baana b'abantu. Kaakati buli twabeeranga desperate ng'ajjukira abaana b'abantu. Kaakati mu kitabo ekyo ekyalwerebere 15 ye yayitamu ne kitaawe Katonda kitaffe nga akiikiriddwa ekikoomi ky'omuliro okusinziira mu Bebulaniya 12:29. Bebulaniya 12:29 katusomewo. Bebulaniya 12:29 tulaba ekikoomi ky'omuliro. Ibulayimu endagaano tagiyiseemu kubanga mu bw'obuntu bwe baali tetusobola kuwona, baali bagenda mu bamba nkeera. Agamba kubanga Katonda waffe gwe muliro ogwokya. Kubanga Katonda waffe gwe muliro ogwokya. Akati eri batugambye ne muyitamu ekikoomi ky'omuliro. Ekikoomi efanasi akiyita fanasi, ekikoomi ky'omuliro and a lamp n'ettabaaza. Mujjukire Bayibuli weegamba nti ekigambo kya Katonda y'ettabaaza emulisa ebigere byaffe. Ate Kristo nga kyekigambo era nga ganze ettabaaza, nze kitangaala ky'ensi. I am the light of the world. Kakati mikwano gyange, Kristo n'akola endagaano eno gye tuyita remarkable covenant, endagaano y'ebyafaayo, n'ayitawo ne kitaawe ng'ekyo nno kye kireeta omusaalaba okumubamba. Kubanga tetwali beesigwa. Yajjawo olw'abantu kubanga oli ayinza okubuuza ekibuuzo. Ate babamba batya Yesu ate amenya ku ndagaano. Otyo Bannayuganda Musumba tebabuuza katu. Babuulize twegale babuuliza. Kaakati Kristo ekimubambye ku musaalaba si lwakuba nti volunteered. He did not volunteer. On that day, yakola endagaano yeeyimirira mikwano gye ffe. Era buli wotegeera omukwano okuva emabega otandika okubeera naye, otandika okuba nga teweekuuma obutayonoona osobola okugenda mu ggulu. Naye lwa mukwano naye ngo toyagala mu disappointing. Kati gwe sikutya naye ngeri gyenkwagala mba saagala ku disappointing mu ngeri yonna, naye nga tolina kyakunkola inkesobe disappointing. Naye nga mba kansolo tuvudde ffenna kwega buli wenjja nga ndaba follower before anybody started following me, you were following me. Kati buli wembijjukira ebyo nabeera nengamba how can I help, how can I stand? Nkoze ntya okubeera n'omulenzi ono, nkoze ntya okulaba nga he goes beyond where I go. Kigambaga obulamu bwe butyo si lwakuba nti waliwo ayinza okunvunaana, oba si lwakuba nti mbaate nnyina byensuubira ebirala, oba kubaza kakati okwagala kusukka ku mateeka. Nekusukka ku kiki omuntu kyasobola okwofalinga. Kati Kristo abamuliko tumuliko mu mateeka abasinga. Olwakuba tetulina background information. Amazima gano ge tulina agagamba nti yatufiiririra nga n'ensi tennaba kubaawo. Nayiredde ekintu kye nnoonya nga nnoonya engeri gye nnyinza okwagalamu Yesu nga simwagalako ggulu lye. Kubanga ye wakiwalokoka genda mu ggulu. Toyinza gamba hamu nti nkwagalako ennyumba yo. Oba tomwagala obeera oyagala ne bakubuuza lwaki oyagala Bobi Wine nti alina enju ennu. Musomera ongereza ku Bobi Wine. Kubanga munaye omuntu bw'akwata yaba avudde example eriwo example bw'ayita olaba nga yatensioni gye
enzira y'empisayo nalina terina ntunulako omuntu bwakwata yabakuteyo so mbadde mbagamba basibuli bennyo nti Kristo ekkanisa bweteeve ku bintu wadde kale there is a good song we love you for who you are basongo bazirina tukwagala lwekyo kyoli tetukwagala lwaki kyonna tetukwagala nti onyambe ontwale mu ggulu ne tutuuka ku leva y'Abadanyeri ne bw'atanyamba wanaaba atuyambye wanaaba tanyambye n'amala gafa ne tutuuka ku ndagaano ku ndowooza egamba ne mu ntaana asigala nga ye Mukama nga n'osigala ne bw'oba oli mulwadde ne bw'oba ofa nga tosobola kwemulugunya ng'osigala oli musanyufu mu nsonga eyo nga toyinza ka why Lord why me why not you told you are special kakati Kristo buli we tusima omukwano guno gwe tuli naye ne tugujja eri mu ngero 8 nga bwe yagamba mu ngero 8:3 ti era nze nabeeranga omukozi era nabeeranga n'abaana era essanyu lyange lyabeeranga n'abaana b'abantu ye ng'atwagala right from the beginning ng'ayagala ekintu kye bayita human being mu bitonde byonna taata Kristo yasanyukira nnyo ekitonde kye bayita muntu kitaawe ng'amaze okitonda n'akyagala kati buli yalabanga nga bali sitaaka ng'ayimuka buli owaabanga akasiriikiriro nga waliwo desperation ng'ayiwawo omubiri Adamu bw'agenda okuvaayo ng'ali bwereere Kristo era n'alabikira mu kaliga ne bakasala ne bakajjako eddiba twabagamba era yaliye ng'era yeewo omubiri dadi no n'amubikka obwereere bwe kati eri ku ndagaano ya Nuuwa kyekino abaana ba Nuuwa kye badde emabega ne basuula ku Nuuwa akagoye nga tebaagala nga taata abaana ye Kristo awulira nga yaswala kubanga okuva edda n'edda nga yatugatta ku kitaffe ennyo ye yasinga okutwagala taata n'akimukwasa nga Petron ow'abantu kati awo nabo nakusimira mukwano lwaki byonna mbyogera twagale Kristo unconditionally nga Magadalena bwe yayagala Yesu mbajjukiza bujjukiza nasiba nga mbyogera Magadalena yayagala Yesu maama wa Yesu n'atuuka okugenda yamwagala okuva ku waadi ggulu yamukkiriza naye si cupa ye ekitali kya bulijjo n'amuyiwako era si cupa buli omu n'asigala nga yeewuunya ng'amafuta ga bbeeyi nnyo bw'ovanga ku muntu awaddeyo ne baneiba ne balumwa ne bafuna ensalo buli omu n'agamba agabanga mulalu kabudde ekyalo bw'atyo bwe yakola Magadalena yagenda olusero asazeewo n'agoberera Yesu Magadalena yagoberera Yesu Magadalena ne bakwata Yesu Magadalena yakulembera ekibiina ky'abakazi ba Yerusaalemi nga bagenda bakaaba era Yesu yakulembera ekibiina ky'abakaabi Yesu n'abayita n'abagamba abakyala ba Yerusaalemi temukaabira nze mwekaabire mwekka n'abaana bammwe kubanga ennaku zijja ne batuuka okukwata Yesu ne bamusiba nga Magadalena waali ne bamukomera ku musaalaba abakazi buli omu atya okulaba nga batta n'omubbi Magadalena teyavaawo Magadalena n'aguma n'ayimirira Biikira Maliya n'ekino kyewuunyisa ne Biikira Maliya ne bwe yagenda Yesu yaleka agambye Maliya nti Yokaana oyo maama we naawe maama wemu Bayibuli egamba amangu ago Yokaana n'atwala Maliya ewuwe yamutwala era Maliya Yokaana yaleeta Maliya mu kisenge ekya waggulu n'amuyingiza naye afune ku Mwoyo Mutukuvu kakati basibo ne banyabo naye ng'ono akyaliwo omuwala Magadalena yasigalawo ne bamuziika Magadalena yatuwa sitooli y'entaana gye bamututte omugagga ajja asaba omulambo gwa Yesu ku musaalaba Magadalena yalemera awali omulambo bagutwala mu lusuku Magadalena alemerako agugoberera yagoberera Yesu nga mulamu mu physical form n'amugoberera nga bamukomeredde nga bamubonyabonya n'amugoberera nga
omulambo guli ku musalaba n'amugoberera nga bagututte mu lusuku lw'omugagga n'amugoberera nga bamaze okuteekayo mu ntaana Magdalena n'atuula ng'emitwetwe ow'omulambo gwa Mukama waffe Yesu buli lunaku yasigala amukyusiza ebyambalo n'asigala ng'amujjanjaba n'asigala ng'aleeta obuwoowo ng'abufuuwa ku mulambo gwa Mukama waffe Yesu ng'amukolako kye bayita embalment. Kuli Katonda yakozesa Magdalena era omusanga ng'azuukidde yali agenze ku kima lwakaloosi yali agenze mutwalirayo naye bw'obuuza essuubi ly'omukazi ono liriririra omulambo ogukolako oba yali ategedde nti anaazukira ng'enjiri yamuyimbira. Nkugambye mwana muwala yayagala Yesu yawaliwo okuba akacupa ke yali amaze okukaasa yakkiriza oluseero buli kintu kyonna ng'agamba ekugambye ne bw'alikendeera n'aba atya nze nja mugoberera ngenda kubeera naye yasanga ngoye enjereere n'abuuza malayika bwe mwe mugyewo yabatabukira where have you put my master. Yesu alina okulaba abasajja abali ku kiyinja bali sitaaka n'amuyita n'amugamba Magdalena lwaki ononyeza omulamu bafu namugamba naye tokwata kugenda obuulire abatume batasobola kuyimirira laavu y'omukazi yaliwo Magdalena yaliwo ne maama we nga talinawo we bateeka omulambo ali eri ewa Yokaana alabirira. So mbadde ku nsonga egamba ekyo tubadde ku nsonga ya Yesu nti yatuyirawo omubiri ye yayitawo wakati ng'ayirawo abaana byasibbwamu omubiri n'atuyirawo omubiri. So mikwano gyange njagala bakakasa ti endagaano eno eririmaakibo era yeviirako Mukama waffe Yesu okumubamba ku musalaba ng'akabonero. Lwaki yeetikka ebibi byaffe si kwolwo lwafiira ku musalaba wabula mu ndagaano naye kwolwo yayita ne kitaawe mu ndagaano era bwe bweyagala okukakasa kitaawe ye yakimukola ye Isaaya 5:3 olunyiriri olwokuna Isaaya 5:3 olwokuna katulabewo agamba bw'ati mazima yeetikka obuyinike bwaffe n'asitula ennaku zaffe naye twamulowooza nga yakubibwa yafumitibwa Katonda n'abonyabonyezebwa. Katonda yennyini yamufumita kubanga okusinziira ku history w'eno endagaano eyo mu Bakaludaaya ono ne bana Baganda katugereze ku Baganda yasobyanga omukago ye yattibwanga. Kaakati bali ekikolimo kino ekyandibabaddeko manya ffe abaana b'abantu kaakati Katonda yali alina kufumita ffe mugamba esobye sasula omuwendo n'asasula omuwendo ekyo kye tuyita vicarious liability vicarious liability nti mukama w'omuntu abonabona ku lw'omukozi we omukozi kyakoze. So kakati suffered a vicarious suffering yabonaabona ku lw'ensobi ezitali zize. Era nabagambanga Siraamu yambuuza Yesu yabba embaawo nga banoonyera okuwakana nange olw'okuba baali bangize nga ndi so argumentative nga bwe bannengera kaako ayo muyaaye abamu nga bakuta muyaaye abalala kawakanna oyo agenda kutulekanira temuwa kazindaalo kati natabula nga ku luseeti nga ne bwe basinda nnyirira ebiseera ebyesaali mugezi nnyo mwenyiririna naye ebigambo naye nga nyina ebigambo nga nkugattagatta ninga muwala wange kamulali w'abasiraamu bagambye yayiseeko byo ne ku harvest w'abasiraamu agattiragatira Allah mpaka wamujja mu sitaani agati bwetyo bwe nali naye kyembadde gamba nti mbadde ku nsonga tubadde twogera wano Katonda ye yafumita Yesu olina ekirala kyoyinza era kyembadde njagala okuleeta ku basiraamu nakyembalega bagamba nti Yesu yabba embaawo nga banoonya argument naye bagamba nti kati nalabanga bana bali akisiyaasi tubuulire Yesu yabba embaawo
oba teyazibba ati ne bagamba tiyazibba takibiri ayogera okuya tebalina bulungi maanyi bagaye yabba embaawo bali bakusubira kugamba abalokole babano bebawakana mwe bulokole munnammwe agambye yesu yabba embaawo sebo wama baddiremu yesu yabba embaawo yabba embaawo takibiri olugirala bakuddira kakati bayibuli ekontana wanaine egambye terina kibi kati ate lwalinga ndwerabidde weruli nga tomanyi olini bakulagawo wano bayibuli egambye terina kibi konza obwedda lwenoonya yesu teyalina kibi yeetikka bwetisi ekibi kyaffe kakati mmwe ffe tumanyi bibi specifically byeyeetikka naye omubi atubuulira nti naye yawaayo ekikye buli alina ekibi kyali gyesitalinga ku yesu yajja nayogera kati we tumanyira nti yali mubbi w'embaawo kwe kulaba mwe ababbi b'embaawo nga muzze bwe omubbi w'embaawo buli walabikako yesu yabba embaawo yakyetikka ekiŋambisiza nti yabba embaawo kwe kulaba seeka muzaffalo omubbi w'embaawo ng'ozze kati oli omuyaaye nze nazibba oba yesu kwandenga kati nkusomesa singa ozeroga yesu yayenda nandisoose kubuuza gwe wali mwenzi bw'oba wali mwenzi yayenda banga yeetikka obwenzi bwo kati olw'obubbi bwammwe abasiraamu kumbaawo mubba embaawo kamalumasi yabba embaawo nenangirira era buli we muwulira omusiraamu yenaga nti yesu yabba embaawo nga mumanya akakabinja kaabo kabikambaawo olwobulyaga yabba embizi yabba endogoyi ng'omanya abo bonna babbi ndogoyi. So mikwano gyange tugezaako kubagamba kiga tumaliriza tubagamba endagaano eno the remarkable covenant endagaano ya byafaayo yesu yagitukolera ku lwaffe okuyita wakati mu bifi amase g'okugwa ku misimu gyalinga egitakinga over najja n'ayitamu kwe kubambibwa ku musalaba ago ge maanyi g'omusalaba bayibuli kyeva etugamba mu Bebulaniya 13 olunyiriri olwokuna Bebulaniya 13 olwokuna agamba bw'ati nti okufumbigana okwatitiibwa eri bonna si Bebulaniya 13 olwokuna va ku lwokusatu 12 Bebulaniya 12:3 kubanga mu mulowoozi eyo eyagumiikiriza empaka embi ez'enkanaawo kubanga mu mulowoozi oyo eyagumiikiriza empaka embi ez'enkanaawo ez'abakola ebibi ku bo bennyini obubi ku bo bennyini mulemenga okukoowa nga muddirira mu mmeeme zammwe kati amaanyi gaffe n'okwoyera kwaffe kwonna mu lugendo kuva ku Remarkable Covenant. Buli bwe tujja amaaso gaffe kwono Kristo omutandisi era omukomeza w'endagaano ne tugajja ku musalaba kubanga aleese empaka mbi mu mulowoozo oyo eyagumiikiriza empaka embi ez'enkanaawo zaali mpaka mbi. It was a bad race. Mulowoozo oyo yagumiikiriza empaka embi okuwakana okubi okwenkanaawo mu luzungu oba agamba atya mu luzungu awo katulabe olungereza wagamba tuwa olungereza tulabe bwakyogera tuli mu NIV Bebulaniya 12 olwokusatu agamba bw'ati for consider him who endured such hostility now consider that man who endured such hostility from sinners against himself. Hostility kiva mu kigambo hostile oba obusolo nga oli muntu nsolo mu mulowoozo yagumiikiriza ey'Oluganda yanoonya ekigambo kyeyinza okutuwa bambi neziyita mpaka mbi naye nga bwandibadde bwa muntu nsolo buno bwa muntu hostile. Mumulowooze now consider that man who endured
such hostility of evildoers. Mumulowoozo yagumiikiriza empaka embi ezenkana abo ez'abakozi b'obubi. Kyotyo tweyongerayo agamba against sinners, from sinners against himself, lest you become worried and discouraged in your souls. Bwekitabo ekyo akagambo rest kabanga akagamba it is the only other option. If you don't do this, stand rest I beat you. Kitegeeza if you don't stand ngenda kukuba ekiddako kuba bw'otamulowooza ogenda buli we mutamulowooza ogenda kuggwaawo oba ogenda kuggwaawo nafuwe. naye buli wootunuulira ku biri ku mpaka embi ekyamukolebwako n'asigala ng'ali bwerere bwegerigere so naked n'ettawulo teyaliiko to the extent tutya n'ekifaananyi obufaananyi okikuba nga bwe kyali ku lusalaba tutya n'ekifaananyi tuwulira tuwemuka nnyo ekibumbe naye ng'ate ye yali bwerere bwegerigere bwerere naked n'ensi yaffe yayolesebwa ku musalaba mu lujjudde ng'agamba we have not covered even a piece of the covenant. Tetukavalinzeeko wadde piece. Ekyo kyayolesebwa mu bunnabbi bwa Isaaya emyaka 3 n'ekitundu. Ng'atambula bukunya emyaka 3. Isaaya yatambula bukunya nga bwakameketa bwava mu kirambiro bwe yesogga mu ddiiro we bamuyita taata waliyo abagenyi mu nju n'avaayo eradde basebu eradde nnyo mu lukiiko lw'ekyalo nga babula obutamuyita baali bamuvaako nga takyatuula olabaaleta fiizi za kanso oli kwegoli osoma okuba koosi n'aleeta fiizi kitaawo n'agamba nzize mbukutte mu ngalo engeri gye siina nsaba nti that is how naked the world was. Ensi bwetu bwe yali totally naked. Kati bayibuli kyegamba mbu ng'anyooma ensonyi yazinyooma. Such hostility obubi mbu buli watunulaawo n'obulowooza ku ebyo tokoowa tugenda kuggwa mu maanyi. Bangi mubadde mukooya emitima gyammwe ng'owulira obukoowu. Waliwo ekiseera nze bwe nakoowanga nga siina luyimba lwonna lunyumira, nnyimba zonna ne zintama, nze nasazisanga kadongo kamu ne nzijuza flash gospel yonna ne mugoba ng'owulira nkooye kati ate we naddangamu amaanyi neŋŋamba bannange byajja bica ku flash byonna nebijjako. Kakati ate we nagendanga era nziririra nenzitabulatabula ndaba kukimukwano katikitikiti ng'olwo byenjagala mpulira byebindera ng'olwo waliwo lwenabeerangawo nga saagala luyimba lwonna oba raapu obaani nenoonya nentegaatega ku marediyo enjiri nentama nentegategako nempulirako ku bikadde nebintama nga saagala okuŋŋaana kuntamye okusaba kuntamye buli bayibuli yentamye buli kintu kintamye nembeerabeeraawo bwentyo ngaobulamu buli meaningless. There are those darkest places when I mean moments. Black spots. Ngulamu. Naye buli wotuuka mu black spots efaanana bwetyo. Esolution muno mweri. Ebebulaniya 10. Nze bayibuli sigisomera bantu. Ogyesomera byange omulowooza eyali obwere otyo omanya mu kaseera ak'okuggwamu amaanyi nyina kukola ntya. Buli wootunuulira gwe baayambula ku musalaba okwemulugunya kw'obuziina abo kufuuka essuuti. Akaziina kafuuka essuuti maama. Akaziina kafuuka essuuti bwe wojjukira ekiwundu. Enkofu yo nga tekulukuta
efuuka design kubanga oba otunudde ku kintu ekinene nnyo ku kintu ekinene buli wajjukira abatalya n'otemulugunya kukulya obubi solution eryawo mumutunuulire. Dawudi yagamba ng'omukazi bw'ayimusa amaaso eri bba bwetyo bwe nnyimusa amaaso gange eri omutonzi wange, ng'omukozi bw'ayimusa amaaso eri mukama we ng'omwezi guggwako. So endagaano eno it is a remarkable covenant. Endagaano yabyafaayo njagala byebinzizaamu amaanyi. Era ebiseera ebisinga obungi abantu bambuuza babadde nakuti bwe mbadde omulwadde mwamukozi nga bambuuza iye kiki kyo bwayonoonye nga kyebalowooze naye gagamba nga nyonoonera ki basiba ogenda okunyonyoonesa seemulugunya mbeera musanyufu nnyo byonna ebivaamu siina na lutalo. Waliwo abantu aboogera nga batya okufa nga boogera nti sijja kufa naye nga bakutya. Naye I'm telling you nze mbabuulira musumba wange yankakanyaza ku kigambo ekyo ekyokufa. nzisimba kintu kyentya nsobola okulowoozaako bw'okuba ekintu nyinza okudduka naye munaye nziruka siweddemu magezi nziruka mumanyira bayinza okunkwata kwegamba saagala mugaye nti ye olukumukumu olwo lweba sekitaawo nga mulangira abaana bange. Kakati naye kyembagamba nti buli wenyimusa amaaso gange ne gatunuliza omusalaba amaanyi gaddamu gokka ensi yonna ne bwegenda. Kati ntera kubagamba nti mulowooze ku budde nga buli muntu yenna akuvuddeko nga oli wekka mu nsi nga mu nsi ogirimu wekka. Lowooza ku budde nga ensi ogisigaddemu wekka nga mukazi we yakimya abakusiba era byonna birowoozeeko. Kyalakalule otyo mukyalakalule lowooza ku budde nga apooso ng'omu ku bayigirizwa abo nga yazze ne bamusasula ng'olaba. Era byonna birowoozeeko. Kituleetera obutagwa, kituleetera obutaddirira. Nze bwe baana bange ogenda n'otuuka oyinza okutuuka ku kyaki n'osangayo ebigambo n'obuuza ani yabire ani yabibagambe gundi we yennyini ono si muwalawo babadde wano ne bagamba bwe bati ne bwe bati tiye kale kisiina bwenyinza kyegaana si kituufu naye siina olw'ensonga yakyogedde wa munda nnyo. Saba ku nsonyiwa kanaye olw'okuba ebyo nabyo naffe tubikalculatinga nga everybody buli muntu yenna asitaninga chance okubeera bitroya okulyamu olukwe okubiryamu olukwe aba standinga chance. So ladies and gentlemen, obudde bugenze nnyo twagadde tukome wano tujja kutandikirawo olunaku lw'enkya endagaano ya Ibulayimu akabaliro kaali kukomola. Yes. Olwaliro ebisolo ebyo onjukiza netubagulira nti tebikyakola ebyokusala ebisolo n'okubiyitamu okutta endiga kususse okusala endiga kususse ab'emukono basala endiga abasala endiga eyo mukono waliwo nayimaya asala ebiriga nekemeya wali wansi asala ebiriga awo bawafaawo bo buli lunaku lwayisa eki balukuza batyanga ne batulekanyiza amakulu eno naye basala ebiriga 300 naye tebakikolanga doctrine kyenva mbasipeyalinga baali basala busazi kulyamu ndoozi biriga basala biriga kulyamu kasita tebakisimbanga doctrine naye tujja kwongera okisomesa katono enkya ebisolo byavaawo tubawere enyiriri n'okukomola okwavaawo biki ebigenda mu maaso mu ndagaano ya Ibulayimu biki ebyavaako kale ebyali repressed byonna tugenda kubibawo olunaku lw'enkya. God bless you. Thank you very much. Thank you for loving us. Mwebale nnyo abawaayo ssente obugubi bwe mulimu ku mawanga ne weefiiriza n'owaayo ssente nga tewalina kupika
wadde okulimbalimba mu ngeri zonna. Banne Mukama abatuweere nnyo omukisa. Thank you very very much. Mwenna bwenna abawulira okuyimirira naffe ku mukolo gagadde gwe tuteekateeka gwa graduation gujja kubeerako online. Tukwagalako bannamawulire, tukwagalako buli kintu kyonna, ngwagalako buli kintu kyonna. Abayimirira naffe mu byensimbi bwekiwulira ne bweba tewasomye, ne bweba tewasomye kizzeemu amaanyi. Sobola kiwulira n'otugamba nja kuwaayo obukadde 5 tutungise gawuni ez'ekitiibwa, nja kuwaayo zino bweziti, kubanga abayizi baffe bayinza obutagusobola mu bulamba bwabwe. Munene nnyo. Musobola okubayambako mmwe abalala. Era beetaaga obuyambi kuba ne kaffi ke twasabye aka graduation bambi kagenda kuba kasamusamu nnyo. Therefore mukyegatteko intake ejja okuddako ejja kuba mu September mu Gwekumi Mugwomwenda. Manya Mugwomwenda September Gwegwomwenda egenda kubaawo. Tugenda kuba tubabuulira programs zonna tuba updatinga ne ku bagenyi abakulu. Mukolo tujja kukolera ku hoteri ennungi, tujja kuteeka mu kifo eky'ekitiibwa naye nga gujja kuba gwa njawulo nnyo. Twagala bandi zivuge singa abatuuse, naye tujja kucelebratinga nga every achievement olw'ensonga eya Isaac tiyo okuva le baleeta amawulire celebration n'atandika okujaguza n'afuna olubuto Nseko, ne bamuzaala Mbaga, ne bamutuuma erinnya Mbaga. So n'endagaano gye tulimu eya Ibulayimu si aluyinike Ibulayimu yabooza onoozikiriza abalungi wamu n'ababi, yamugamba nedda tekisoboka. So n'endagaano etujja kujja mu 6 ne tuteeka mu level endala. God bless you. Amina.